kingi sabe la mu reckless life kingi saka yo chembuzize ne balya gwako egombe sabo omutunulira erabo basawo ne bebe kulu obano basawo ne nange obano basawo ne jostede obano basawo ne kafero kafero buli muntu aine ndabikaye buli muntu aine ndabikaye wali wabagambo labika bubi chitu kuvuma buvumi Mapumumu mwe. Obubi. No kulabika. Eh. Bibiri byachi. Kategori chi. Nze ndi mubi. Era naberega ngembizi. Nze naberega. For real. Naberega. Nine bitege. Ashi ejo kadona yakola chi. Nafana koja wange semwogerere. Nine bichi. Ebitege. Bayizo kutuma aba bino twala tobi muto wango. Ndi mubi. Abantu pupaga ndi muchi. Ninga akabizi. Eh? Nze sigana muntu yoka. Wali wali zoku tulala gamba atitolia. Eh? Na yenze kumanyi hulia, ni ugo mubili katonda gwe yakuwa. Neda. Okakasi zawa, ati saha. Ugo mubili si katonda gwe yamuwa. Unakoli ya kusimbo mnundi ogwasoka. Nali ndabika bubi. Kati wali wabasi. Wali muto. Wali wera abataba labiko. Baby Gloria labika bubi. Baby Gloria mtoro wa alinya. Kingi saha wenfunira obuzibu bwonna. Kwazi nga nfunye kakutututu mpataani. Naye obuzibu bwonna. Obuzibu bwonna bakubwa. Oba nfudde. Kingi saha wayogedde misana nti ogenda kunnumba onkubi. Era difference njirina ku polisi y'omu Kikoni Makerere we nawaabidde omusango. Threatening violence. Threatening violence. Era kingi saha onnawooli. Kati ye wafa. Eh? Ye wafa. Nze saamugambe mukwatako kubanga bwogwa mukuba ba physical. Bwengano ya kuseda eba physical chiham atenze nayo gedde kubya dogo na katonda ate amateka de gakiriza muchi odogo super tissue sio la geda ku lopanda uzaji ayandoze ndio uzaji ano king sare wakeranga ine mpanama ayinzo gandi dr tia jindoze ayinobo kakafu constitution akiriza mudogo mama fina rasola tu yamba kao na azule dogo jeri avude kati mbagamba king sao nawe mfunira obuzibu gwe era baganda bange bwenfa Oba bwanku bakatayimbwa oboli wakube motoka yange jinja obo mwana wange bwaweebwa obutwa manisuli semanda era namuloopye dda alina ebirowoozo ebiruma bannayuganda bye yaleese n'abyogera bulungi nnyo teyayogeddeko kutaamale tannakwogerako mwazze ne mugamba omusajja mulalu Kati naye wunya nero gwenga okiriza walindi munse omuli democracy democracy akola uwo weka oba ne wabalala ayogera ko kisaha byayogedde kitufu enguudo mbi kuba nange mwempita kitufu mu Uganda muliwe bitatambula bulungi kuba nange mwembeera naye ani abyogera saha kakati kankugambe omuntu enali mukundaba singo kuata saha n'omuyimirizao nga bwafaanana kati Noleta akana kono kabuza anti oyani ngate kamanyi kajaga papa that's a madman not so no akana ngakavuddewa kana bwana ngakako londa yakana random le pick a child random liokateka au kalabe saha ngatudda wa yimba yimi bigamba yali wo ngawali waluaga yega giraga nechoto wali jaga that is those are madmen Because the guy looks mad and the guy guno gumunundi gwakubiri sahanga agweddalu Almutawa Enterprises Limited Bano bakugunyo msonga za real estate season na Oyagala kutunda oba kugula taka Wekwate Almutawa Enterprises Limited Tulina ploti ya zenja ulo Enteke bulungi Atenga ne bei yazo Esubu kila dala Ensonga zoneze taka Wamuna ukulikula kulanya Tuzikulako Tugula sakono kutunda mayumba Era tusoroza na abapangisa Obukula bidire nyumba zo Abakozi bafebo na Bakuguka Era bakozesa mazima merere Tusangiba kuhoima road Nasa na municipality Wachiso district Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-2-3-8-9-9
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaby'obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaaya okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Final channel be in the know nga bulijjo tubeerawo kubanga tuba updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Olunaku olwaleero ndi ne muto wange no muto wange ebyaddala kubanga Kafeero Ssekanjako definitely ndi mukulu we naye alese sasagge mu kibuga yayogerwako essaawa eno tubalina okubeera nti pozirayi yakasemba yokubwa obucupa obwabigayi katugenda buyita obwatamale nsonga nyinzi tugenda okubanga tutunatunulamu nakulaba wa industry ya comedy wa wetuuse oba ekyeyongera mu maaso oba yakwata oba yakola etya n'emboozi ez'enjawulo agenda kuba aziwaako opinion ye kuba manyi musajja ali driven by opinion ebintu abiraba n'abireka atyo aba alina obbiwaako endowooza sooka obuze kubakulaba ku da final channel guno ye mulundi gwakumeka gulinga gwakusatu mu myaka etano gye twakabeerawo nga final channel. Dr. Tio Omugo gwa Musa ndi wano kwese sotere Makerere kifo kyange wotera okunsanga wenkolya press conference okulya n'okunywa n'okwebaka ka juice ke bafumba manyize njala nyo juice njala nyo juice so ese sotere mwebale nnyo nze Dr. Tio Omugo gwa Musa n'omuti gwa White Star Mark Premium White Detergent ndi musajja mvuzi wa Benz My Batch Brabus Formatic Mercedes Actros 450 Compressor waliwo GLE waliwo 73G waliwo 55G waliwo ne 720 omalanga fa batoyota naffe tuwogera waliwo E200 Compressor waliwo E300 waliwo E320 waliwo 500 S-Class ezo na Benz Mercedes Afe ababitizi atoyote tutose ababitizi obekolera kumanda aka nyata iga head tutose kasite tambula ne kusanga kwese sote Makerere kafo kalunji bakuba jao masaji basajja mu muzeo masaji abadukanya ese sote ru mukomeo masaji nze sina chipo kirala chenesi gakolera mu masaji nesiga kino mwamujjawo atenga wetaga masaji kuba obuchupo obwakuba juzi buchali nokubanga bukuluma kwa sababu ngo waliwo ebintu betwanyomanga onyumba oba mwavoga wacha mtu akola masaji fetukozesa mitwe emitwe gikowa baino kunyiganyiga kuwa de bibera mwe byobugwagwa mbife ebirala ne ekifo kino nali nkyesigera mukomyo masaji management mujigambe so ko tubulira obuchupa bwatandika butya kuba nalaba obuchupa ngato oli movulo ya red ningambo musajja alayika ayimbi akayimba kakoma weeka kubanga nze sibankoba nupu nti naddabuzi nze sajja mu kibuga kwasaamirira ekyo nkyogera buli kaseera nsaasaamirira nyanza omusajja omukulu nga njasaamirira obucupa bukyakuba kyakyakubya obucupa nagenda ku show ya Mbazira Tony yali kyengera ani mmeya w'ekyengera Mathias Walukagga yaliwo nga bamanyi bya baka stage era naŋŋamba n'okuŋŋamba nti lwaki tojjamu ekyambalo ekyo n'otekamu ekyambalo kyammwe lwaki ojjamu ekyambalo kyaki ekya redi natunyumyawo nga bona anyumyamu awo ate alina akakuku yansanga ku masengere nga nna vidiyo yange gyenkola nagamba abeenaale nemuyita nemulabisa kuba mwalimu olubaawo nemulabisa katagazajyagogo wafiro katambula nnyo ngaayo kyomanya bannuupu abo baagala enkyukakyuka ate bamanyi lwaki enkyukakyuka erina okukola ki okujja kati abeera wano ng'avuma Museveni naye mutuuza awo mugambe Museveni bimeka ebimulemye ajja kugamba ababbi bali ku nguudo agambe emyala mifu omuganda si buvunaanyizibwa bwani bwa pulezidenti naswalirawolwaki omugjako obuvunaanyizibwa obwa pulezidenti kuba bubwe Headmaster essomero we liyita si yabeera mu kiraaso somesa Headmaster kubanga ebisinga byandibadde beneyenzebwa Lukwago n'ekisaka naye osanga nga ne munnayuganda asula akaveera mwala ne guzibikira aga Museveni muki Museveni alese mbere tewalaba ku social media nga basuula kasasiro myala ngenkuba etonya ne bamala ne babakwata so nali namulabisaako emabega kaawo nga muloko down kati ng'akakuku akasigalamu kubanga yakunamira ddala mwalimu n'ebyoluzunguzungu katusinkana ku show ayogera oluzungu si lulungi nnyo bw'ogambye software wadda ku lwa pentium
tugende kaka tusinkana ku show sogera bino ku tyobola muntu kwanze simbera zange Sajja mukuru nze we mpa opinion nji wa direct yezo kunonya ngo opinion zozo nazo wadde week ye wedde zibadde zizabo sagwa nyone kama ne muto wa sagwa ne za busagwa che chimutabudde nze ninga mutayirizi omusayirizo omusiramu ninga musazi wa ambalu akwata bwana school liba shu no uliro ulumi no uliro ulumi na yenga awagala fumu yetafayo sase singwa soso chikola nga agenda kumulala Okay. Sulo omugoyo noneji. Mhm. Abdu Mulasi yali ku stage. Olwamala walukagana alinyako ngamme ya wekitundu. Nduru nevuga nayimba. Era ngomuyimbi. Nduru nevuga nayimba. Namala naagama nti nze mvunanyizibwa ku security wano. Nze meya wa wano. Era omukulu Kyagulanyi antumye. Nawe obaka we ngo meya wayandi buwadde. Naagaba n'obuwunga nava ku stage nakka. Ne bazzaawo simanya original designer. Muhimbi we Masaka yayambadde ekigundi kye ne bakola ne final za DJ ne ninya ku stage. No sooner had I stepped on stage than the bottles. Nayo raba soko kadde no sooner had I stepped on the stage than the bottle came flying. We are thrown at me from all directions. Masirensire nengamba ngobwangu bwali bunji kati ngo omuntu ategeere nacho oyogere ngo omuntu ategeere ebyobufuzi namanyira nti guno mugeto sobe agamba walina gye bagenda okubba nansana naye agenda okubalabala mu dot singa kirabika security ye yamuyiso yabagojedde dda kibaita okugojira ye muntu okusooka mu kifo nojanga yakoza atya nga good day nakola ko ambush ambush is a sudden violent an ambush is a sudden violent action kubanga nze mba nkola mbivulu byabantu babulijja abangi mbako ne maswanku ne mazinga ne kalera ne waliwani omulala atera okubeerako bukutu nyingira mu luyimba lwa nupu ne basoka basanyuka kuba lubasanyusa kati wendu yingiriramu nembaga nnakyuka nensoka kube naali mu dakika nga 10 nandi naali mbwa ne basanyuka naye kuwagire naali mubanga wagiddaase no toba na magezi ekyo soko kimenyewo ne basanyuka nembaga ato ate kati abase no baba agasanyuka nembaga ato obanga era wagidde mani obanga ambize So mani wangu de chikopo runa kulwaje ati jukira odiringa na muwagizi kati baba mani baba chaseka no Okay. Kati nenchukira makati. Ninzira kwe na ali. Na ye kuno tebanganya ku choose kachu. Tebanganya kwetorola. Nemmanya. Waliwo omugere. Era ngo omuntu aludde ku stage tolaga wana inchi nti otidde sewoma. Nokolanga bebe ku. Nenyimira bwe. Andi kati omuntu wa wanso yo mulaba. Bo bamanyi tetulumwa, bamanyi tetufa, bamanyi tetukaaba, bamanyi tetunakuwala. Era akukola ekintu ng'ayagalaga walabe nakana akweyawesaako nze nakamukubye. Kati gwe n'oyimirawo nga tamineeta. Nayimira bwe nti ne mpula akaawano kaali kazito. Akaasooka kaali kerere ne kagwa ku bigere. Naye okumanya waali bu connecting wano waali waba era obalaba oba oli beewunya kigenda mu maaso era mulimu n'abagobera ekigenda DJ kyali mu kkuba kuba olunala nupo lali kyavuga kipa ne kava wali kaali kakalu eno bavaayo akalala ng'apula kazitowa nekankuba wano bavaayo akalala nekankuba mu kifuba bavaayo obulala nga ebugwawo obulala ne bukwata maswanku nentambula mpola Waji te waji amwe saati nga bebe kulu te wamula be rugogo. Nedda. Yaji amwe saati na alege chupa bwa. Ato rugogo we yali. Asoka miro bu chupa mesi. Bayi zoku wa wali babe. Nga yali awa gandhi ya wukuba. Goge no uli lakako kazuse kuchigere. Akada ko kada ku edi boy. Bebe kulu wii nzo kubanga. Bwali babe. Nga bagaye mkube wano. Ate mkube bukalu. Omwana bwa kwa te jinja. Mulimu abantu yenga omuwagizi w'omuseveni amulaba nga kyo olida kiki oyogedde tiwulayika bwali bubwe waliwo abagamba obucupa bwe babwekubya nga beewuunya okukuba obucupa ng'ate oli mu ovulo ya red nze sizanya sitandi ana abantu baali banaku nnyo okubazanyira mu sitandi nze obulamu bwange nze sibaatisa nze sinnagenda bweru
Aliye bwera wabatisa. Sigina genda kwa bweru. Neneza sigenda genda bweru wa guanga. Nga mkakondo kagama. Ndi musi ya ziba. Ndi evo le mavega. Katulatu wonya wonya. Mm. Simanya bichi. Nja kugenda straight. Obagambe Uganda njocha. Se njocha. Eh. Genda kola milimo jia wafuna. Nzibateze nyo bende. Weza passport miufu. Eh. Neneza siko nila bulambu wakubatisa. Nze siringa baka ye. Nza I'm not struggling. Obulambu wange mutambu. Sina mukazi munina record. Sina mukazi muku. Omukazi ye nawa niko mukone yali ansindikidde omutwalo ku simu yange. Njiri babi yange. Kati mumbere eyo tewali nsonga enkozesa sitanti. Mbune kubyo obucupa ngende wanna lweiso. Obi wa muhoza. Nze mikisa jange sijifuna bwendi. To obucupa bwali bwakuma ku bigayi. Nga chapter yo obucupa yaggala. Bagamba nayo omusajja ono okuleeta obucupa obwatamale. Kubanga abantu bamanyi. Olwaleero obulambu ensimbi abantu bamanyi ng'omuntu atakyukakyuka. Mulimu n'aba neesiga. Kubanga abantu mu nsi eno. Ky'ova olaba nti weegenderezanga nnyo omusajja akuwanira mukazi w'emyaka egi. Etaano. Lw'onyiza mukazi wo ajja kuwa trust oli kubanga abaddewo mu mbeera zonna. Abantu batuvumye mwenaale mutuyise mu kunyigirizibwa okw'enjawulo n'ebirala n'olw'okuba tulina ekigendererwa. Nze bandabanga omuntu atakyukakyuka. Kati myaka eginajja, abantu bajja kwagala nnyo Dr. T okusinga ba Big Eye n'abalala. Kubanga bo baatala. Abantu bagwa mu mukwano n'omuntu anyerera ku kintu kimu. Kyobala nti abazungu batusinga, omuzungu bw'alokoka. Kikwewunza nti tulina makanisa mangi. Ne bw'oba onoonya abalokola abaddala. Omuzungu bw'alokoka n'amanya Katonda. Amumanyi. Omuzungu bw'asiri wala. Asiri wala. Ata kweka busiru bwe. Bwabamu siya za gamba. Bwaba yebaka n'omusota gwa atambula nagwo. Omuzungu. Bwaba atambula n'embwa oba kkapa. Yesoka mubera ruyo. Mubulamu kirungi okubeera ruyo kye kikulaakulanya. N'emyaka asatu mugumu. Bye nnina bijja myaka gyange. Weewaawo waliwo ate abansingako. Naye tetwajja ku muffe na twasimbula lumu nva e Masaka nti muyi. Get set on your marks. Go! Nika twepime. Lumayi n'obulamu bwe. Nga n'abakyala waliwo agenda mu nga 10 n'avaamu nga 18. Waliwo agenda mu nga 18 n'avaamu nga 21. Mu mbeera eyo, nze genda ga nkola ki? And no one should expect to sabotage my journey. Kino nkyogera ndi musajja mulokole, najja mu kibuga ku kisa kya Katonda. Abampagidde mwebale n'abatanjagala mwebale. Kyokka n'abatanjagala mbeebaza kubanga era mmala kulaba bye njogedde ne mutanjagala. Era musobola okunjawula ne yeekolera nze toyinza kunteeka wamu ne yeekolera. Toyinza kunteeka wamu na ntambi. Era ne pano zaabwe kizibu zikola ki? Kati nze oteeka bumbozi mu kati. Kuliko ofuleya nyapozi mukwano gwa musafu. Ndiwe nakuyigiriza temwali mu ntalo. Simanyi wachi yo wadde yo jiwanda yonna. Mukwano gwano gwango omuye kasa kozi. Abala ofuleya nga ttalo ziri okwo ziwolokosa. Yaje omusajja kaza omusajja omukulu alina abazzukulu akola boli mu kudiskasi nga Dr. Tine Saha. Enda uko. So bucupa tewali bo setting. Nze sikola ebyo. Teweekuba bucupa. Ebyo sibikola. Lumu kankuwe ekyokulabirako. Muzeeyi alina akasente ke yatusuubiza. Akasente ako ne wabawo akakuba ku mutwe. Twajja kwesesa otero wano wenyini twali ne Ashibaga. Ne twemulugunya. Komenti ze nafuna nga zigamba nti n'aba nnupu benyini ujja banfuna nga we did not expect you to do that. Kwemulugunya kasente. Okwemulugunya kuki? Ku kasente. Nga bangamba ndi Ashibaga wandimulese n'ayogere n'aba nnupu. Waliwo ekigambo kye bayita expectation from somebody. Singa nera weeyambula ng'olina akasajja kalinga ka mwana muto. Tubeera biro expected. Obeera biro. Ensi yange mbagiriddemu olukwe. Omuziro gwange. Eriya mpita. Kwatulira n'omuziro teweetawo mazina ganki. Ne Hamu nampita. Nangakye wakoze that's something barbaric. Something foolish. Ne bebe kulu nankubira. Nangakye mwakoze ekyo kiraba. Abo bashibaga n'abantu abalala. Nangamba naye gwe. Engeri gy'otwalamu obulamu bwo. Ne bw'oba ofunye nti tugeze oli akubbye akasente. Sirika. Nga n'aba nnupu bennyini mu comment. Tebansuubira kukola ekyo. Tebakusuubira kuwoolera gwanga. Kwemulugunya gundi watulidde. Ne babaako abantu bamenya abalina obikola ki? Obikola. So mba ntambuza obulamu bwange. Siri ku pressure na muntu yenna. Siri ku speed na muntu yenna kuba nayingira bwomu.
era jenda ganda bayo nakwe kuuma sirimu kwe kuuma myenge kuvuga bulungi motoka nakwegendereza ebirambire kere katonda ngabwe ntambula kubanga abavubuka no mu Africa na dalala mu Uganda twagala nya ice cream fast foods we don't mind about cooking yams tewalagala fumba bikongo wano muno mu Buganda tewali afumba ndagu twagala noodles nabantu ngabali endagu ani chengamba sisi baba zifumbie awo jigula ku street kugaza mu bulamu abantu mu bulamu gwa baagala fast foods eh baagala obulamu obwangu baagala noodles afumba amazi ateke mu wali anyulali nete muli food values kati fetu fumba bikongo biinza okuntwalako amazzi n'enku n'obudde naye ndya food values ate nendya ekintu ekyaddala kigenda okunfuula nga ndi mulamu kati myaka egijja abantu abaagenda ebweru bali babasiraanye ng'ate ffe tugendayo kukola mirimu gya buvunaanyizibwa nze sigenda genda bweru sooka mu concentration camp so n'oyo aliyo simujerega but I've seen many people abavudde wano ne bagenda ne bawayiriza ensi zaabwe ne bakola nga baakaye kaiza living example era gyo bankuba okipaateka video nga musanyufu kaya musajja wange muleke nange musajja wange alina ebizibu byebyamutwala ate nga birabwako eyabyereetera butamanya muntu wookoma twali ku musango gwa Hamu Hamu nanyini musango ayimiridde wali kayawalalira omusajja ani yakyo yakimugamba waliwo yakimutuma wabainawaina okukoma kaye muleke kaye alina kuba ebyo okusigaza kaye nga mulamu abeere eyo kaye tukwetaaga oli mulamu sigale Canada songa bannayuganda abali ebweru nga mwagala Dr. T mwega n'abatanjagala tebanjagala lwakuba Museveni kyokka ate abatanjagala nga bali bweru bali mu nsi eziri democratic demokulasi ye muntu okukiriza mukyakola ki kati neewuunya omuntu okuba nga oli mu America gye tuyita democratic ng'ate onyombesa okuwagira Museveni nandi gwe naye gw'olabye awagidde Bobi Wine oba awagidde Besigye ate gwe nawe omulaba musiru muzibu adedda omuwagidde otya si kuba nko Besigye eraze muntu waddemu okuwagira Bobi Wine neeze we nagaana okuwagira Bobi Wine kwe kuvuma Museveni awo ne ngandi osigoberera onenade mayinja agamba bwe tusanga okuba jajjaawo oluyi omanyinze mu bulamu bwange omuntu gwe mmanyi neero gwasinga okwagala jajjaawo akyaliyo oyo omwagala nnyo singa nkusanga omukuba oluyi netukubuuza nga nanga ankubye lonade mayinja agati fere tudda ku kigambo tukuviira buvizi Museveni wadde mubi okutandika okumuvuma nga gwadda mbuyinza n'omuvuma empalaata n'omuvuma obwafala n'omuvuma obujega n'omuvuma obusiru ne mutabani we nze sigoberera however much wa good awo mba mmaze okupima amagezi go n'okutegeerako nineeyongerayo andamwoke ekikuleese wano mu bwoke bwobwo saha King Saha semanda malisuli mulina embiranyi tetulina mbiranyi embiranyi eriwa tewali mbiranyi Saha tanakuogerako toteeka ku mbiranyi wange wakati wange na Saha mulinaki toteeka wakati tumulowoleza bulowoleza lwaki ndowooza nti mulina embiranyi tetulina alina ebirowoozo bye ebiruma bannayuganda bye yaleese n'abyogera bulungi nnyo teyayogeddeko kutaamale tanakuogerako mwaze ne mugamba omusajja mulalu kati naye wunya nero gwe nga okkiriza wali ndi mu nsi omuli demokulasi demokulasi akola wuwo wekka oba newabalala nayogera ku Saha byayogedde kituufu enguudo mbi kuba nange mwempita kituufu mu Uganda mulimu ebitatambula bulungi kuba nange mwembeera naye ani abyogera Saha Saha kakati kankugambe omuntu yenna ali mukundaba singa okwata Saha n'omuyimirizaawo nga bwafaanana kati n'oleeta akaanako n'okabuuza nti oyani nga tekamumanyi kajaga papa that's a madman not so no akana nga kavuddewa kana bwana nga akako londa ya kana lando mulipike child lando mliokateka awo kalabe Saha nga tudawa ayimba yimi yo bigamba yali wo e bigamba nga wali walwaga ye gagira gati nechoto wali jaga that is a madman because the guy looks mad and the guy guno gumunundi gwakubiri Saha nga agweddalu omanyi banna Uganda kiki kye yayogedde kyogamba nti kigu kyabugwe bwandalo endabika kyekisooka teri yakulaba endabikayo n'agamba nti naawe olabika nedda kuba ye yagambye enjala yeekuluma wetaaga bayiti bbiri waliyo abantu nagambye ekyokulabirako batusimbewaawo babiri
Mwata tumanyi kuwa wamanja jakulonda, wani upo pa jakulonda ani, saha. Mm. Batuwale mwusiji vata tumanyi batu simba au. Singa batu simba au babidi ne saha. Mm. Nga nyamba de suti ya ngabu infanana. Na inga yamba de suti. Ata ine suti. Kwa mkuma diyo mna msuti. Video tu zidaba mjikula. Nedda ba. Kwa video zola basa, avira waka ngabu uri wa. Ngarimu vaibu ye. The issue. Mm. Omanika amba gambe. Mm. Singe mese iruma kulani. Efuka nsiramu. Singo teleka kulani mnyumba. Mm. Mese neri ya moru papula. Mm. Urefuka nsiramu. Tukiriziga tefuka ne tukiriziganyiza yesoga saa za yogerako ogambye ngudo ebizibu bichibyo nabya yogerako okutandikire saha be bavubuka abatambula na ibinja bya babbi mu motoka bwabachi wakanya nali mula amanyi mu manyi era tuwe manyi ndabike bela gali ya security omuyimbi ayino bane gali ya security gwo mubereyo mu bivuru kubivuru nga kwali tubadde ko kupate private parties nga kwali nga kwendi nga naba bibwewe balinga balinganga ngira na super custom ngatambulira government ngate bakwata wewa kitenza te balina musango wali wali wa dalina musango wali wali no musango wa atana kwatiwa simu jiraba Bobby Wine asiba ye kubye bifana ine yanga mulo te wali wano wansa singa bubbi nga yanga mulo echo nawo okimanyi omanyi tukole ebintu kati gwe nofuka nito kubanga oli muki mu interview nenga nawo okola ki naba tuuliza bakimanyi nti tewali mubbi wano mu Kampala nga yanga mmulu singa abadde mubbi polisi ya andi kati bwe buzibu yandi mukute bwe tuba tuwera government ne basaha tubere buli omwa bere jya ino kola kubanza kyenzikiriza singa government ya Museveni omuntu yenda gogamba nti ali no musango ngero ogwogerako obujulizi buli nti polisi ino mukwata kati era bangi byabafulumide mu video kaba bakati enzibe empye yokuba teke polisi yazi yakatamingo mvuke mu kute amazimagali boye gati kati kireza bwe tugamba nti Museveni atereze government ye nyine Museveni yasoka na agenda ndiye ne tukwata ababbi bonna mu government batu basiwa mbe tuba kubabbi ne tuzaako ki ne tukwata egali za abayimbi zonna Never ne basoka babere luzira robbery. Because those are thugs. Those are robbers. Siba security. Buli muntu akimanya ababbi abo. N'abayimbi bennyini nnyini. Mukimanyi ng'oggyeko bebe cool. Batambula n'ababbi. Batambula n'eggaali za security. Okimanyi naawe. Omanyi nze omanyi nze Dr. Tyombola ba. Saagala kulowooza muti yena alowooza nti oba mbamanyire oba nkola ki. Bwe baba nvuddeyo ne mutuvumisa abantu nammwe mwogere ku bikolobero mukola ki. Omuyimbi ayingira ku kivu amasimu awo ne gabulanga kikumi. Kandi abayimbi nabo bavuddeyo ne bagamba egaali zaabwe eza security zeeyungamu abantu otegese ku bivu. Totegese ku bivulu. Omulala ate n'ababbi abatalina abamuta Kenzo. Eriri paza ya Uganda yatambula na smart wire. Babbi ba mu nsawo bo babba bakazi baki. Ebiseera biri yabeera awo ne babbi ayine baani. Ekyokubiri. I have seen many videos where King Sai is advocating people to use marijuana. Is that good? Chirunji? Look into the camera. If somebody publicly comes na gamba nti aba na Uganda temu ya bidagala nimu nywe njaga. Nga achogera buli lunaku nti abantu bakole ki? Banywe njaga. Gwo mwana wo mwagaliza njaga. Ani agaliza omwana we njaga. Kubanda ba mwenna, ani agaliza omwana we njaga. Kati King Sai bwabanga yavayo na advocating enjaga. Chirunji nnyo. Njaga mayirunji. Njaga. Because the video we ziraba abantu baziraba. Naye abantu bali n'omuze. Ebiseera ebisinga ne mu Bible. Kyobala nze seewuunya abantu butanjagala. Kyokanga n'abanjagala bangi. Bagamba, Pilato yagamba, Pilate was a Italian. Yali mu Roma. Naye kebejja ensonga n'agaana ne bannange. Omusajja ono nga simulaba ku nsonga. Simulaba ku musango. Mwenna mujja mu. Mulete omusango shiti eriwa. Walai nga tewali shiti. Mu buwangwa bw'Abayudaaya kuba bwe yali Roman Empire yali efuga. Na ne bamuletera amazzi. Mukazi we naye yali akkiriza Yesu. Naye namugamba nti omusajja oyo singa okkiriza ne bamutta omusaayi we gugenda kubeera kwani? Ku ngalozo. Kayafa na Pilato najja n'agwa baganda bange. Omusajja ono muli mukuleekaana. Naye nze simulaba muki musango ne bamuletera ekibya. Eveso nga mulimu amazzi na ke kabonero akalaga nti muganda wa nze sibirimu ne bamwongerayo kati ebintu bya people power
Yeye mkwate mkwate tubatera ani kuba batango musibo omumu mbaga yokuita kuba jita pasha pasha batango musibo ogu abantu bagamba tutere baraba omutemu omubbi ne Yesu kubanga Yesu yajja amadini na agamenyawo nga bano baba farisayo na abakiba abantu nga bola pastor babayinzo kufera abantu na abaliyebula kati ekibinja nga kimugoberera nga abali abawoza w'omusoro yabayinga bakubamu degali kati bagenda okulaba nga amazima Yesu abafukidde Yesu kwe kumuteekako ku kubanga bali nanyi bajja bamutwala n'abagamba banna ne Paulo oyo bayatambula ne Petero ono ayogero yayogero lyayogero tebali ensonga yonna kati byebiriwo n'olwaleero abantu balina omuzo gw'okwagala obateera omubbi omutuukirivu bamukomerere era ne bamukomera n'amalezi n'ayimuka. Nti nande omubbi mukwasa government. Government we bali nakwata mu. Anti kyengamba. Sirina lukosa lugamba anti ono omubbi ngali yababbi. Kyengamba kiri bwe kiti. Nti abantu balina omuzo okususuuta omuntu ng'agwa mu kinnya. The biggest example ya Segirinya. Segirinya came into parliament. Baba parliament bangi nze wempakanyiza baazaake n'abantu abalala. Oweereddwa ekifo mu government. Oli MP. Era osobola okuwakanya nga abaseggona bakola ki? Basisuubira nti seggona ekitiibwa kyalina zaake kyalina. N'effujjo ly'okubuukira ono n'ovuma ono n'oleetao obuvuyo ono. Ebyo abantu be baagala nga Segirinya bye yakola kati leero omulwadde buli omwami bambi simanya awone bulungi quick recovery bye bakola. Kati King Saha agenderera naye ensi eyina omuzoogu kukwagala kulaba ng'oyonooneka ogwa ziringa famire bw'oba onywa omwenge ng'ogwayo. No one cares. Never gami warokose. Tivikirizwa. Ah, ya. Family ya. Family yimuka. Never kubala kemi. Never kubala choose a family. Echi uchivu. Never choose a uchivu wa family. Seka anja kutumu kwa mimu family. Never wadonyo mwenge. No one cares. Aba antuba katikingi saha ona wali. Tewali chintu cha mwendo nga mukama kuyi Musa. Elabi yoyogera biyogere. Bitufu. Soko yogere kwa biyogera bitufu. Biyogera bitufu. Mbudo za yogera konchi. Ntufu, amazi ya misolo vyo nabitu. Katika nkubuli. Katika gokonkulu dingo, tiyo mwenye kwa mwulani. Anabe, abantu neba Bobby Rush wa ine mviri ngezize, be organized. Liyabulu unji, chengamba kamilioni, wizo. Olaba Palaso, Palaso is a good looking man. Msajja muwanvu, akola gym, alia, elala vikabulu unji. Ne kamilioni muyimbi wa gwanga mu East Africa, tala vikabulu unji. Alie bulungi yebake bulungi kubanga abantu abakyamuli yako bachi banji kamilioni bwateeka sho abajili yako banji abantu banji bakyamufunamu olaba nero tugezere lobo ofa abasoko kusala abadde bakulaba because you have a portion of audience ekulaba waliwo kibwetere wuli atudde ku kamera akwagala era kuwagukugwe kwalia n'abalala kyenagamba nga kidomole saba zonto nga avuga speed ne muga Julius ochai nayo omulembe gw'okuyimusa nange nze nyini gwo wanyimusa singe moroka ali yakuba nofa sandi kozentia sandi funye chance abayimbi baffe temulowooza nti mumujja kolewe mwagala tubatunuulira okwogera ku 7 years abantu bajja kuwana naye nkyabo onanyo overdose nofa tujja sigala tuka nga batugamba radio bambi radio boyafa banji no balero nga akyaba enako ekyabaliko banji nga kaliya zaabwe zaakomaawo banji abaali bamulyako n'abaana ebe nyini ba mumisinga kati King Saha kizibu okubanga alina omwana w'emyaka abiri abaana be bato maama we akyamwagala naye obulamu obwobwobwo sobala alina skini naye abasinga alina skini alya bulungi alina skini ye muvubuka atambula n'abavubuka be n'abasasula alina skini ye muntu abafumba awo ne balya King Saha abeera mu reckless life King Saha yo kyembuzize ne balya gwakwegombe saba omutunuulira era bwoba saawo ne bebe kulu oba n'oba saawo ne nange oba n'oba saawo ne Jositede oba n'oba saawo ne obegomba kafero buli muntu alina endabika ye buli muntu alina endabika ye waliwo abagamba olabika bubi kituufu kuvuma buvumi bakuvuma obubi n'okulabika bibiri byaki kati gw'oli ki nze ndi mubi era nabeerega ng'embizi nze naberega for real naberega nina ebitege ekyo katonda yakola ki nafaanana kojja wange semwogerere nina ebiki ebitege
Baizo kutuma aba bino twala tobi muto wango. Ndi mubi abantu pobaga ndi muji ninga akabizi. Eh? Nze sigana muntu yasa. Wali waizo kutulala gamba atitolia. Eh? Na yenze kumanyi hulia ne ogwo mubiri katonda gwe yakuwa. Okakasizawa ati saha. Ogwo mubiri katonda gwe yabu. Burundi ogwasoka. Nalinda bikabubi. Kati wali wa wali muto. Wali wera abatabala biko baby glory alabika bubi. Baby glory ya mtoro wa alinya. Na ye siru akubandi baby. Agati. Wali wa urujeregere wali wa obulama ubera reckless. Olaba ne mu America yo. Jo twalabye gundi nga ja ku show. Nga bamuhimi bakoze ba standing ovation bano ba Nicki Minaj kubanga bamuwe ekitiibwa kya amaanyi. Ono liri Lil Wayne. Lil Wayne. But the guy is not looking well. Sima kwanti mwadde. Sima kwanti mwadde. Na yo obutefa ko. Odaba Rick Ross. Yali ageze bita tegerekeka. Era DJ Khaled bw'omwe tegereza lero. Yali alia agandu dwa imburu kuseye nawe. Ogeza okulabika obubi. Wali okulabika obubi ng'okogwawo. N'okulabika obubi ng'ogejjo yabika. Oyabika obutefa ko. King Saha. Bwaba avuma bebe cool. Asoka afana ne bebe cool. Mu butono bwe asoka yamba kuba aina sente. Atekamu omugatto ne kipali pali no gusati na ata amapesa ebiviri bikomeno amanyo gasiride gawe. Wadu abantu abanywe njaga nga amanyo gawe sima siride. Erango omuntu bebe cool anzo kuba anywe njaga. Noweza jimu sibako. Atugenda abantu banji baina bakozesa. But mu bulamu bwabwe no tamanya tanywa no mwenge. Obe jagoba anything because alia waluna abanyuro kadigwe saho muvunana ranviri alabika bubi bade manyuro anviri nkugamba atenzo mvunana chi olabe enviri zo zanja okuzani ziragawana abyengojja nze nsonga yange eliem ba artist baffe kutwala mu bulamu obuli reckless kulinga kwe bakaba kubakazi kuzala zala bana kutinkula ntalo mabala kola bintu bitasana kuvuga bubi motoka ngagwe artist singo ovuga obi motoka nofa ojja tulekere ki naddala mama obama oye victim asoka kati King Saha muvubuka moto baba ntowe siganga bantu benseno abawana segirinya pegi ya segirinya ya singa amanyi wano Mr. Update ne wakulabanga tuna kiddako ngabakuta ngeifocho balondira mu mulaka segirinya agenda kudda mukaluwa kajja nedda kubanga mulwadde nga abantu batambula beeyongerayo Moses Radio yafa yali mutono asiba n'omwenge tali atanywa njagalanza abayimbi baberenga bebe kulu siga mu size okwefaako baberenga Alex Muhanji baberenga Madrat ne Chiko baberenga ani omutono Mariachi omutono mwabo Madrat and Chiko Madirati ye motono kibabira nga chiko chiko ayinza nayo kupata chefa ako angeze nyo baberenga nga bazonto bazonto balabika mulungi njagala artist avayo nayogere ensonga gwogwe sabo banga byogera bya magezi tunula mu comment olaba bakuwana bafana bafana nanga gwe ne Bobby Wine tukiriziganyiza wano ensonga zayogera ntu kitufu irode kisisa nayo sosango omulalwa ayogera oluzungu oba omulalwa abulira enjiri nene baganti oyo akutte bayibuli oyo tumunoonye waka yabule emyezi egi olaba nero n'ogwira waneddalu oyinza okwambala microphone tukusanga walingo oli mukweyogeza kati nga abakumanyi nga byogera bituufu eddalu linzo obutakujjaako kyolowooza kati ekirala ekyokulabira so tukirefayinge wano tusigena togena kunzala so saha byayogera bituufu aha Government ya Museveni emyaka gyamazeeko asatu mwemeka. Tekyali tulaba kati tusiyaga busiyazi. Saha byayogera bituufu. Bituufu. Kati gwe ki ekimukuvumya nga byayogera. Sinamuvuma. Andi wamuyisa omulalo. Kubanga King Saha tagenda nkomo lihabu. Nga 2023 awo. Naasoka n'abulanamu. Ne bamutwala ne bwenu nga n'okwogera sasa wakwogera bulungi. Enjaga ekoze etya? Eyitiridde. Mwe bannayuganda mwagala omuntu afe mwefuula ababadde bamwagala n'omugaba mwali mwagala nnyo Moses Radio era buli omu awaana Moses Radio. Moses Radio agenda okufa ng'ateeka n'ebivuno ebimusala. Bamugamba weena aleero. Radio agenda okufa ng'abantu bamukyala. Ng'abantu bamukyala kati bamuwaana beba abantu. Naye Kyobula Museveni baali bamukyaye lwa
Rabu Trapa Vida, your bogger, I'm not going to be able to do it. Ngane wajia amba devuru buviva izo munga adayowa. Amoti buwa agenda ku beat. Na fuko umukuru. Akakura kari kamu yisemu. Era amoti transformation yetu jira wangu kawalake kano kakoko. Kata niso muku asaganya. Nuzi kata niko munga enta hati. Ulaba bata niko kora mwona. Ulaba nyambala ya munu. Ulaba amoti mlingo mkoza butia. Obutere de. Njaga la omuntu abenga bushing itoni. Omanyi abantu b'ensinga okunze ntambudde wano nineetegereza ba music nenze neegomba Bushington. Bushington. Alabika bulungi. Kasuku alabika bulungi. Sandy is looking fine. Ntambi anywa na ayitako. Ali muvubuka muto. But he's looking fine. Ayitako ndi. Nkola na yebo. Yazi to come. Nkola na yebo. Anti mabaganda bali no muze. Nebo ulira afuye ntibando back message ya fira wan. Ninga ochimanyi ndi ono mudaisa. Mwagala omuntu amala okuvaawo mwefuula abaali bamwagala kati mwefuula abaali baagala Moses Radio n'abaali bamusa naye abantu abaali batama Moses Radio ne mbayimbi bennyini bye yawandikira ennyimba ng'embeera ze zaabatama yetegeeza kuga obuzibu bw'obulamu bwaffe obuzibu bw'olina ne King Saha right now si message gy'asindika message ogambye 100% correct yogera bituufu gwe lifestyle ye gy'olinako kyali obuzibu Babu wa ini omulaba. I can send this credit to Madam Babi Chagulanyi. Nti Chagulanyi ya transforming okuvamu Chagulanyi oli owebi viri na ulamu owebi base. Kuna uzibu ne mviri? Nina ulamu nze wentu nulida? Nina Okay. Bucha mani. Sibanya grupu ya Firebase yo kwate byagane gira ne kole fujjo. Chagula nyina ajja kati ali presentable semu. Najigoba. Teyajigoba yegoba. Yalabanga level kwatu se tebacha gusobola. Chagula asobola okwogera ebintu. Ayinza okuba akayaga kachakola chi. Kuwa we mulabanga eriso limyoza. Police ebe mukubye tiya. Jonna mulaba. Police ebe mukubye tiya. Jonna mulaba kuchea. Nganyizi. Ya fefe busi. Ngeri soli twakadde neto so ajimulumiriza sho ya fefe busi jukire byali e Masaka yali avuddeyo n'obusungu era bingi bwe mulaba kale kale personal life ye kwakati kizibo mu omusibaka ekyo is a changed man aizo kubanywa njaga bo mwe go babiki but yogera byofanana yogera byolabika endabika yo kye kitibwa kyo nayo bamuyisiza bo binyaba nga nendabika yabwe mujituse ko kubanga ogenda mu bondi nagula benzi amazima obulamu bwe butandika okukyukira ddala omuntu ayingira bondi n'agula emweru bisatu ataano gwe benzi ogimanyi ate kikakasa kisaha ndi mulalu kwegamba okunkuba ebintu byoga nti nja kukuba omuntu bintu bya omulalu abalalu bakolaki tebakuba mayinja yaŋŋambye nti ajja kuba atambulatambule we ng'alonda ebicupa angweko akoleki ankube yagambye engeri gy'ogamba nti mulalu ayagala musisinkanemu akulage omuntu avuga benzi akyali mu mbeera yaagenda mwena muvuga benzi nawe ovuga benzi naye avuga benzikati fe abatowo tatwatudde mulimu ensobi ssatu gwe bw'ogamba nti ogenda kunkuba oba obudde akabonero ku myaka gy'olina kyakulabirako kyowa abavubuka abali ku ggala gy'abakwagala kitegeeza bagenda kukwata sipaana beefumite awo Museveni by'omugamba oba obijwanguludde kubanga nawe oli violent omuntu ali mu nsi wadde erimu okunyigirizibwa gwe sigala ng'oli positive Dr. Tibu abakoseza agenda ku poliisi okoleki kati gwoga nti ojja kunkuba onsambesambe kitegeeza threatening violence era ye talina musango gwa piikinga n'ogu atenze nsolo asobola okugamba defamation image ye muyiwabanga ekigambo defamation kuba mu Uganda defamation kizibu mpozi kyoyinza okugamba oba malicious dan oba computer mis bado tsiwata kuba kombi computer misuse kubanga ekigambo bo bakuganti okunyenola erinnya bakubuuza erinnya olirina King Saha
Dokita Tia. Uganda wange chigambo defamation wano mu Uganda. Toso achiwaba. Chigambo chigazi nnyo mu courts of law. Nayo mtu wogama nti nja kukubanku iwe ebinyu. Ngenda ku police threatening violence. Threatening violence. Kati mumbera nga bwetyo. King Saha musango ogwo kubiri. Okumusanga alwana n'omwana omuto. Eh, hey, Saha iza kuba mwasatu mwesatu. Nebwe abansinga. Eh, na ye age bracket era ye. Si age bracket. Kwena mbwe mfanana. Undaba kakale. So, wagambye goliruka wakola chi waberega mmo za abantu oyo ne bugano sabe kandi zo chogamba ndu wachi 10 kubandi bebe bubinji omusajjo so, ono ogenda kutuyingira babire mu byafu ensobye yo kubiri jakola kwe kulwana no mwana omuto ado mwana omuto ataba kulube chitibwa akola nsobi ensobye yo kusatu bwabanga King Saha nga dala ayogera na Museveni bobanga oyogera na Museveni osigala oyogera nani na Museveni todda babega kuogera na Dr. Tichitegeza tuba twenkana eyo political ensobi yako chovola government mu nsi kizibu nnyo kiriza nti waliyo olutalo obo kulangira kazigizigi kiba kizibu government malaga gama nti mu Uganda mulimu abayekera ninga bayinza kuba bakola ki eno government yesibe tugamba nti waliwo abatujwa abayingide kitufu nne abayingira weba yabalabye nti bayingide lwaki te yabako ngambo okulangirira aka zigi zigi state of emergency si changu mu government okikola ekyo kusatu gambe ya Uganda King Saha bwabanga aganti amazzi gabbey abalimba kubanga nakawuka nalingenze emirundi ngesatu waliwo obusenyi bungi bwenda bamwa amazzi bwasobola okusena ne banaba nebye bivubuka ebimuliranye King Saha enjoye toyinza gisuubira ate kusena amazzi ga mu kisenyi kubera asobola okuba ne ground water jali ekimugaana okunaaba n'okulabika obulungi mazzi ga bbeeyi anti endabika gwe King Saha nagaye litaakaanako akali nnyuta akatali kolapoti okateekaawo kale aha tugeze w'obeera nero ona akonkona akaana ne kagula gate nga kamyaka nga 8 oba 6 kale kamumanyi bwe mukabuuza nti ani akonkona kajja ne kagamba kati waliwo omukulu akonkona si oyitaba mukulu nakaga waliwo omulalo wali ku ki ku geti nga tekamumanyi King Saha ne kamulaba n'ebivubuka bye ebi kayinza n'okugalawo ne kaduka mami ne kasaako ne alam abaana akaakaana kabeeri ewammwe Masaka eyo abaana abafa abali wano mu kibuga balabye abayimbi ku TV, balabye lifestyle enkyusemu so akana ke Masaka omwera ku muntu gwe mwakya wakati kilo mayiga yatugamba nti beera mulamu wewale sirimu kola nnyo saba nnyo ate wummula ebintu bijja kujja ki bijja kwereeta byokka King Saha ayogere byayogera naye abayimbi tufe nnyo ku lifestyle zaffe kale lifestyle tujikiriza endye nnungi gwe gworaluka ddi kuba nawe nkulaba wagudde eddalu ditya ogamba otyo omuntu agambye nti agenda kukuba mbu agenda kufa King Saha awo toba mulalu andika tugeze obulalu tebuli uweka waliwo n'omuyimbi awo juzi katambi kade kani waiki benda nga naye agamba industry okuterera waliwo alina okufa waki tutuuse ku level eyannaani tolerance okutuuka awo gwe olaba ng'oluyi lusana kufa kakati olaba ensowera eri mu nyumba eno eri ku SS Hotel wano baleete mizairo egikuba egijemu anti kati ekizibu ekiriwo kiri bwe kiti King Saha bwakuba Dr. T tugeze asindise omuyaye n'ankuba akatayimbwa abanga kapensirwa eridde emmese y'olubuto taamala emirundi yakyogera Uganda empya egenda kukyukira mu ffe kubanga ffe tuli bakungu ba gavumenti eziddako gwoli mukungu mweno anti wula siri mukungu mweno mweno oliki kadeideyi mweno omulala Museveni ye agamba nti ku paalamenti awasookera ku fula esooka ku ground floor ng'atambuza mpapula kati yali kukola ki waggulu kweno atambuza mpapula mu buganda wano abantu tebaagala kuzimba bulamu nti enkya naabeera kyo bakankolera kino emyaka nga 10 kati gavumenti obali bayakyagula era ndibaamu n'ekifo ate nga sesimbyewo nze saagala balonze kummanyira nzisaagala mwavu nkulidde mbanaku ate abavumba abalonzi manja bavumba omanye empisa zammwe abanaku nze mbazimanyi saagala kati mu mbeera eyo ffe tugenda okuba bantu babba mu gavumenti ezikolaki nga tulina liidikka nga tulya nga mwaba ebitaano
Mwe mugendo kuba abebitano. Ah, ndabona byabufuzo za politician. Me I'm not a politician. Mm. Ah. Alichidegeza King Saha. Dr. Tia Mali amuyitenga mutowe amubulira babogere. Ku lomulembo ogujja kuba King Saha ajja kubeerawo. Itegeza kati choyo mukamera wano osaba dokita osaba King Saha aite dokita Tia Mali bogeremu ensonga ezibere bakuyita osobola okugenda omuntu King Saha tuogera mukwano gwange naye kyaba nemesa King Saha be bantu ababeera odakika satu navaako anyumya emboozi agalobenga agala gwobokkiriza wowakanyizaamu bwoni mwawukana nga mwawukana so kati nobaleka kale mu bulamu bwabwe naye Buganda enneetaaga bwe tutunuulira ebibalo byenkya kyobola nti abazungu ye bakubazi tebannambala ate gwokakasa oti ati bakwetaaga nga tebakubazi babaze baavu abagagga batuma wabala ba akawunti zaffe zitambula wadokyagawaki babala omwavu tebamulaba mbayiwala tebamulaba ku petrol station tebamulaba mu bank ati bayini gavumenti erina okunoonya mwavu aliluddawa naye kati nze bambaliraki mbuga benzi bamanyi obusolo gye yayita okuyingira bamanyi buli kimu so mbitawo bya gavumenti mwendi kyembadde mbagamba nti abazungu bateekateeka kyova olaba nti abazungu babeera ne sikuodi y'abantu 26 oba 25 wali naba batakuba naye nga bamanyi nti kipa ono bwalwala waliwo abakuyambako mu training kati wano mu Afirika tewali yalowooza ku gavumenti ya Muhoozi bwegenda kubeera oba kale anakolaki anaddako era n'abavubuka abakaayana leero tebakaayana kuzimba bulamu bwabwe kubeera ba mugaso mu gavumenti eziriddako nyinza obutabeera nga kadaaga leero oba nyinza obutabeera permanent secretary wa kintu kyonna oba omu nga sina mulimu gwonna gwenkola leero nga nkyali kadeidaimu ya Museveni kati ate nkyamu ya Muhoozi nga nina byenkolamu gamba mu ya Bobi Wine. Bobi Wine gw'olaba mu magezi go amangi ayinza okukulembera Uganda asobola atya kuba ne waali era walabanga talina kubaawo waali gamba nze second ya kuyama nze zanero nze zanero ngandi wano kuda final cha Muhoozi togenda tufuga ate kati awo si kyenina okugamba kubanga tenyinza ati okugamba ntagenda tufuga nze nina akalulu kamu badde jagalongamu Bobi Wine ekisinga okwewunyisa ku nsi kyagulanyi bwalya asooka kuyita nze tayinza kuyita Saha tayinza kuyita Big aneetaaga omukolereki kati kiri bwekiti mwe influence gye mugobera y'abantu nga baakaya abaasamu tuyina balake fools abali nnyonyi ne bagendako wa ne mu paalamenti nga mwebali tuyina bayeekolera people abaafuna chance ne bafuna channels eziriko abantu abangi in Uganda today we are suffering a problem we are having a plague of lack of fools obuzibu bwenfunye naawe ndi shepti mu ngeri ey'enjawulo kati ebigambo by'omansuka byokka byokka lack of fools omumanyi ye muntu gw'osanga ng'avuga benzi nga tateekeddwa kuba naye ye muntu gw'osanga mu paalamenti nga tateekeddwa kuba naye ye muntu gw'osanga kuba MP atalina kububeeramu tujja kugumiikiriza badi eyo si nkola yange mu mbeera eyo bwetyo Buganda enneetaaga era teyandinvumye nabadde nkubuuzizza ekibuuzo kiri ekibatuusiza ku extremes ndi nno lwaki oli wagamba okukuba gw'omwagaliza kufa why are you too far apart osobola okugamba nja kukuba togambanga nkutwala ku poliisi lwaki gwe otuuka mangu kukufa lwaki tolere ensi lwaki eweddewo mulimu abantu nga waike benda bwe yagambye nga omanyi ng'omusawo gw'anajja n'agamba nti famire ya Nalubu ameeriwa nemuwanika n'abayita n'abagamba nti tulina ebintu bibiri maama ali omwana ali munda ne maama terugenda bifiirwa byombi musayininge wantufiirweko ki omu okutaasa obulamu oba obulamu okweyongerayo waliwo ekikoma okuva ku mulembe ogumu okudda ku mulala waliwo abafa waliwo ng'okulaakulana kw'omuntu nyoka alina kufa wadde omwagala nnyo waliwo omuntu ng'okuwasa omukazi anywere mu maka nyoka alina kufa byebagamba nti okusizaka nazaalo osanga malaalo wadde bw'ogisaba essaala naawe lumu olibeera nazaala naawe bakusabire ki era nange mane njagala kukubuuza mwaba disaidi nga abafa okufa ekutuukako ewammwe bwekuba kuzze kuba kwaze kutya bakoze isima yafa yali wakufa kuwolwo
iranze tontigira ko ntigundi yafunde oba nange bwe mfera kyo labaga bane isima tulumanya kotigatijjo ka abantu katijjo yannuma ne kinnuma ne saati dibira nange bwe mfata otiriba bade musajja ne mbade ko ku TV twabade ne gulo ku station waliwo abantu waike benda kyayogedde kituufu katonda okusonyiwa abantu ebibi enkola yedda yabanga yakusala kisolo nomansira omusaayi nakumansira olaba kutuwa mu buwangwa bw'abayuda nibasamiza babikola okujibwako ekibi kubanga obulamu butangirwa bulamu ate obulamu bubeera musaayi ngosoma Bayibuli wakati mu mbeera eyo Yesu yalina okufa atangire ki ensi nemu revolution mulimu abafa era revolution ezo bwe ziggwa wabeerawo enkulaakulana ey'enjawulo naye nga waliwo omusaayi gw'abantu oguyiise enkulaakulana okujja bwe baba basala oluguudo olugaziwa ne babaako obukiyosiki bw'abantu bakola ki era mu mbeera eyo mbaamu omukadde agaana mbatizaanabaana bange tebasoma n'asigala ng'akaaba naye ku lw'okukulaakulanya ekitundu nga bukiyosiki nze nzijukira nagenda nkusimba ku bigere 213 ng'okwambuka awo kusimba nga wali bukiyosiki kuva eriyo naku poliisi kati omuntu atabulabako talowooza nakulowooza tewali wabembedde awo nga wokwata jjaamu nga kagudo katono bwe kati enkulaakulana bwejja ekwerabiza obulamu obusoose naye enkulaakulana okubuuka ku siteepu emu okudda ku ndala mulimu abalina okufa ani alonda abalina okufa webali ani abalonda kati waiki benda ye yabalonze oba owakana gwomanyi omanyi omwagala obulamu waiki benda yalonze mumwagala obulamu yayogeddeko ne katonda ne mukabozi waliyo romansi naye tewaliyo ne kwiki waliyo ka kwiki okamanyi bulungi gwokamanyi so not every time a person plays sex that you fast forward play yes sometimes a person does a quicky and it's okay kati nze saagala oddemu ebyo birala nsobola okugamba King Saha nti nga tanaateekako ngalo ajja kuseera mu kinaabira akoleki naawe kyo ekyokulwanyisa kye wafunye ati katuli mu ntalo zaaba katonda nze ndi mulokole ye wa lubaale ekyekyoto kiba kyaki bayokyerawo ombuzi naogenda mu bagagga ne bateekawo ekyoto awo ne bagamba God never shall you be fooled bw'ogenda nga mbagagga weetegereze kkapa we zibaawo nnyama nyaddogolye ojja kutta omusota gw'omugagga aga nti woowe ennyabo zanera onzise onziziza mukyalo nga mugagga mbadde nkuba musota ebyo ebyoto ebyo byolaba even the bible mwebiri kuba yeekaalu gye bagamba Moses okuzimba bw'osoma mu namba 5 nnaku zino wetuzimba ennyumba bateekako ka fire place kafire place k'omunju kanjawulo kali akaleeta ebbugumu bino ebyebweru bino kiba kyoto kya lubaale kyandawula abaaba babimanyi babimanyi olwo olukanzu kusaha lwabeeramu neeyo ennyambala eyo yabamweyana anti bamweyana buganda mbu yagoba ddiiru naye bamweyana abamulalu kati kisobola King Saha bamubeera ngezaaki tekimuganda kuba na ssente naye oyo gwaba asinza ti katonda wabamweyana obeera awo ng'agoba ddiiru naye ng'oli afu maadi oba ng'oli mulalu ddala ky'ovaola ojja ssanga woteeri ezimu oba restaurants nga zireka omulalu n'ali emmere ku makya bakasitoma ne bakola ki kuba abaako bamweyana kati King Saha katonda mwana ne mubazungu abeerayo we natambulako abazungu balogo we natambulako eddogo lyabwe nagendanga muzi McDonald ekyanneewuunyisa McDonald nga mubeeramu abalalu bangi osanga abazungu nga bali awo baliwe bati nga balya emmere tewali ataloga abayindi bakola ki bali baali bachina abayindi baloga abazungu baloga abaddugavu baloga olaba abasumba baloga buli omu ekimuyisaawo ku nsi mulimu abasaba mulimu abaloga so kati mu mbeera eyo kibalamu oyogera nnyo kati mu mbeera eyo King Saha wabamweyana kati nze ndi mulokole katweyabiza oba ayagala kunkuba ddogo omulokole eddiini esomesa okwagaliza abalala okufa genda osome Deuteronomy 28 egamba etya erimu okukolima ebika mukaaga ebikolima n'ebika mukaaga ebiwa omukisa kati gwe bayibuli bonanagambye naye omusajja omulokole tobi mulokole kati kyovaolaba bangi ate oyinza osanga nga pawulo agamba tokolima kubanga pawulo wa benyamini kika tekikolima ebika biri 12 Lawubeni, Simeoni, Leevi, Juda, Zebuloni, Isakaari, Asha, Gaadi, Manase, Efulayimu, Benyamini.
waliwone chikachi mbili kumi na bibili kwa kumi na bina mwenye vikamu kage vikolima gulimu mubaroko la bibike vikolima vibe vyajia kwa biwamvu nenso kolima wane Yesu ya ganti guno omutike taliko cha akulia kukolimid ne Yesu ya kolima era ne Paulo yenyine yali Petero yasanga omusajja ngatambula ne Filipo ngainga mulogo yaloka ne efula mulokole nasembera kumpi ne pasta kwa bantu bali bamanyi mu kitundu kati Petero wajana nga gotambula noyo musajja uyu musajja ya kulima mulogo ngo omusajja amazogamba muwa amanyi gbako saba na deaga koze mukufera biyakolanga Petero namuga nti oyagala tukuwa amanyi ga Katonda oddeyo mu busamize nga atwa tulima ati walokoka Petero namuga nkukolimide nazibira wa maso nabumbujja ati so Katonda God is not good all of the time onawo bulimba half truth is total lie amazima age kitundu gwelimba omwana wonti sex wo mukolo vam ojama olubuto sex wo mukolo ofuna sirimo mutambulizao lwali gala amaguru bwati nanyumirwa ajaga daddy yali akola alimba lwana akikola eji ngayola sirimu kwate wamugamba this is good but because the word but changes the meaning of the statement so God is good but not all the time, not all the time. Kati wali kintu kyonna okubeera okwa buli kintu kyonna Katonda ekibi neki nekirungi kati negeyena n'enswera n'omusota n'envunyu n'okufa n'obulamu n'ebirungi byona byani bya Katonda bibeera ku side bbiri omuntu kwalonda Deuteronomy 20 omusota gusobola okuba omulungi nga abalambuzi bajja ne bagula ensi n'efuna se ne guba omubi nga kukubojeza n'ofa kati gwebagambye mu sisitaani yamuleeta Katonda Katonda nanye abantu ne bafa n'okufa n'amataba abalina byayagala okuddamu okukusetinga Katonda naye ye mutukuvu ati awo confusion wekola ki weva naye mu mbeera eyo nsobola okukukolimira ali nsobola okuwa omukisa era okwegendeza kyobola nti omuzadde akuzadde omukuba olinaga kale kati saha awonya atya ebikolimo byo saha avireko ddala ebyokukuba saha kyaba alina okukola kiri kimu nga muvubuka munnange byayogera bituufu era bijja kutuukirira kyalina osooka okwegendereza Dr. T amwesonyiwe kubanga Dr. T akyagase eggwanga ate saha awo waakomye ate ayogera bituufu ekitegeeza agenda mu lihabu kati agenda muki wambadde manyi interview eno tugikola saha jajira abagamba omusajja akamoleke naye ne bwatandeka akole kyalowooza naye nga talina kikola ekiri kye nayogedde kyakola n'ekyokubiri n'ekyokubiri omanyi bayinza okugamba nti tukusonyi ne tudda mu America ne bakudipootinga kati saha namudipootinze emyaka aga tajja gawe tosa kunepankira kongo ojja kunkuba how omanyi wagambye alina bakatonda baasinza bwomanyijo banabo bamugambye nti nawe bamweyana ne Yesu tugenda kulaba ani asinga munne mugenda kwabika naye nga mussaamu ekitiibwa omanyi nti oluyimba lwensinga if I bring my phone oluyimba no playlist olusooka ekiseera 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 ekyo nyinza lwasaawa olukyasinze kati okunyumira baluyi nyinza lwasaawa olukyasinze okunyumira kati lwe nkuba mu vitrizi yange ne ngamba omwana ayimba tware mana ebyo birungi kati nina obuzibu era abayagayaga abo ababeera ku bibaati baati ebyo n'abo abayimbiyimbi waliwo engeri gye batandise okunyoomola production y'ennyimba ezitegeerekeka ne beeyimbyayimbya ennyimba ezigenda okyamuukiriza abantu awo naye nga kaliya zaabwe zifa ennyimba ezi are not produced well I want somebody to come up with a project weyaba kyoba olaba bano abayimbi bagamba nti abantu nga baketti balabika bulungi okusinga baba batwala kubanga ezo diiru ziba mu gavumenti kola kino tukutwala naye ogenda okulaba nga atu taata afunyemu okukolaki because presentation yo nga gwe omuntu tetegeerekeka lifestyle kyebaga balamu abba abantu balamu yatuuka wali nayogera nga atutta omuntu owamuzeeyi omuntu ayinaatasobola kwogera tategeerekeka alabika bubi kati ffe tuzimba obulamu kubeera smart nti ne mu gavumenti ezijja tujja kubeerawo nga tuli baki ba mugaso bwe tugamba omugaso si bya bufuzi ndigenda kwesimbawo abantu babeera mu gavumenti nga balya nga banywa ne wembeera promota mu gavumenti ya Muhoozi yakyagulanya okkiriza obwavu bukulume kyagulanyi waalira bw'ati omuntu w'asooka okwetaaga ssennyonyi
munyarwanda ira de rina buzibu chovola abali abatakiriza anti muga amamugo babanyarwanda era ne nyine abakuba teri ayogedde buli muntu wagama ati ayogeranga paka wetwazula babu ira wagama ati emirembe jaliwo simanya abantu bano bali bogera kuba ki kuba politically kale politics tumuveko chenja ga kugamba kiri kimu chagulanyi bwali obuyinza mulimu senyonyi Ngudali musango. Nagenda mwena alemu nasikayo kabanda. Kabanda chaisha kabanda. Gundi kabanda ono MP. Naleta rubongo ya kabanda tomulesa. Kane malende tamuwa chifu. Agende wa nyamutoro. Ulira. Kubozi zagwe daluli tandika ddi. Kubovuma abalalo obulalo na ye. Andika ti ulira. Byoyogera kati na. Naita dokita ti. Siga mama moloza kwa so no bisalamu hebi when we talk about a government you think about MP M minister bichi government erine ebifo omuntu akuteekawo nga gwe overseer wa media assistant overseer wa bara DC oba media mulimu abantu botamanyimo in fact abantu botamanyimo government bebagaga abavundu ababanga teri abakuba ku mukono omusajja jamu vitizi na parking nga noona amubuza ati ninga kuiwala a customs office Buli musoro kutukira kwani? Tomumanyi. Kati Museveni aina line hapo jomanyi. Aina jota kolachi. Jota manyi. Chovora bantu aba flying squad baba kwa to mubi. Ola babuvuko obukute mundu. Ngato malabanga nako. Ninga bantu batuberamu. Nero bakuto mubi mu makerere. Romanyate wa boda gwe mukola naye aine mundu. Ekigambo government no kugase gwanga. Tobanabya fetwachizu twachi balira wamu. Twachizali kubaka kalulu. Kalulu chobola ba nti mengo eino okubana abantu be grooming abagendo jia bakenja kubanga febevuma fetwe tegereze ensonga politically Museveni ebibi embimanyi era mmanyi nti ajagenda kati twetesetese tutya chengeza ako gamba nti asoma bwa engineer abusome azimba azimbe ali ebweru kola na amanyi buli omba ako chokola kubanga ensibwe ekyuka tutandikide wakale Museveni yavuddeko mulonze Bobi Wine Bobi Wine aziza buli kintu muki muteeko omusolo mulungi kati gujja geno tuka tolina baluwa nga tolo balese minimum wage kubanga abantu bagamba nti Uganda ekyuke eterere ne Uganda enkalubu ye Uganda eteredde kubala na Uganda tulya ku bumenyi bw'amateeka ababoda bamenyi b'amateeka number one tebalina teeka mwe bakolera tebalina permiti Tebalina stage. Balina ngaba bakwate nnaku. Anti naba bakwata babbi ne bakwata babbi. Ata mpozi wo gamba wote. Omusajja kuba ofungano wa boda bachi bababba. Bamukwato wa boda. Nga pichi mpya buli kimu kwe kiri. Nga tayambadde ngatto. Ogona kwa musango mu traffic. Ne bamugamba lwachi toyina ngatto. Oli mu open ekigere kyo kinzo serero omuntu nakola. Nakayana ne bamuzze bali. Ne bamusika mweji. Olokwata naje agenda kuwa tayina office. Taina mukulembeze. Taina teka mwa bagano bawandiska. Bagano babara. Be bagano baba. Awo mu government be bagano. Ni mingi. Nina kunjikira to mukunde yali agano babara. Chita tayaga anti ah tojja tubala. Nejo nabanja naga bagina teka obi ababoda bagano. Ah nze nalimba kubukedde. Ne ninyo wa boda nagamba. Bali bakwate life jacket ibgun. Naga nzondaba yaye. Twatu vai wansi wet ku vision. Nasingala ne banaba veno wansi ngabamanyi nanga nze nazze nkigendedde ndi mu open sina vest sina element kubazo ganya tebajja kummanyira kalenga ne waboda ndalo wabuvunanyizibwa ensi je mugamba enteredde singa enaterera bana Uganda banji bajja kufirwa emirimo kubanga owaboda kijja kuba kimwetaagisa kasaba leta minimum wage munseza akulakulana zesende zibaga nti house gala akolera chi zitandikirwako but nazo zibazija zijane requirements zazo male sizazo jo ba usigalo buja kuba ne requirement bela kongo tuseko mu kale P7 ba usigalo wetu na basinga miaka 10 age kuyabara na age era bara inakola mateko okwatibwa kati bameka ba usigala bageno filu emirimo bwe tugamba minimum wage ne tugamba nti munsinga munsendala kuba mu Uganda tuli mu free market economy ndi oli akujja wano kupake enkadde na kuambuza kugaza landi na kujja kezi
turn. Bwakulabye bwakochaji. Eh kati bwana agama tutani ngensenda lanti buli mailo bajivugira sende weziti. Echo chijja ne implications nyinje zigeno gano wa boda boda okuyingira chi ekibuga. Kubanga bwana agama anti tutaddewo buli mailo ya nusu lusanvu. Chirunji. Wa boda inakuwa senior 6. Echo kati jamu mitwalo ngeji. Oyina kuba oyina certificate ye butabika ne ye dualiro. Echo babana akebere emitwe. Ebindu nga birungi biba ne pain ya. Biba ne pain ya chiringa nkula kulana. Techigana, techigana kubite kawo. Kati mi mi kuba okusoma te kuli ko limit. I urge you people. Nti enkula akulana tujetegekere. Nzo obulumi bwempita mu lero mu bivumo nange binnuma. Ne manyi nti enchamu going to be a better person. Omulembe gwa mu 7. Nyinza obutafunya mbingi nnyo nayo nenfuna ebinsetting okubeera ow'omugaso mirembe egikola ki giriddako ng'omusomesa asasulwa bulungi ng'omukati olwatugamba nti ebyamalwaliro n'ebyenjigiriza ebyamalwaliro birongosebwe kubana alongosa ebyamalwaliro nga bajja kuba bagaana aba dokita wa gavumenti okuba neddwaliro ki eririe nayo talina kuba nabyobwetugamba enkulaakulana bwebagamba okuzimba akatale bagamba okuzimba akatale ke Kasubi abasubuzi be Kasubi basimba nakakungu emyaka n'emyaka babasengula n'olwali boyite Kasubi weegombawo waliwo ebitaala walabika bulungi so I urge you people nga mama wange bwagamba Tobi ensi tebagikwata ngayo mwagala akijja kuteesa ffe tubadde ne district eyina politics ali heated twalina ko sekikubo Hanifa Museveni Mbabazi Kuteesa Kabasi Sentongo ne musajja mulaba amuyitanga Kimbugwe bitakala nga tulina district erimu politics ali tense nga Kuteesa takwalaga na Sejjusa takwalaga na Sekikubo Kuteesa kwalaga na Sekikubo ne Sejjusa sakwalaga na Kuteesa ate nga biseera ebyo Kuteesa w'amaanyi ne Sejjusa nga w'amagye kati nga okulwana okuli essemba buli naye nga bikosa ku Sentongo olaba bino omuganda mwogera Bobi Wine nze nalabako abantu omuntu yenna ali abaddeko essemba buli ng'ondaba abantu bayagala Sentongo maama nnyo nga tebannamulaba nakumulaba omusajja oli ali naturally favored Sentongo ayingira awo n'oyimuka n'omubuuza n'omuwa n'akatebe n'omugula n'ekyokola z'omumanyi naye maama wange n'agamba nengambi ulaga Sentongo mumuwagira bwerere bwabanga Kuteesa n'Anifa tebamwagala nga baagala omuhumuza munyankole munnaabwe bwabanga muzeeyi amumanyi nga bwamumanyi muvubukaawe basi Kuteesa nga bagamba bamugye ssemba bole bamwambuse muzeeyi amuwaguluwa kati people power y'abantu bino ebyokuvuga pikipiki nga ziriko ebikoola n'asigala ku gulaawundi bakuteesa ne bamugatta ne bamukuba nadda gye bazaala nnyina e Masaka Mpuuga n'amukuba olwaleero RDC kati maama ng'agamba tukuteesa adde mumukooye tulina kyojja mumukola paka lwalikola ki lwaligenda Museveni alina emyaka 8 obusiri bwa bannayuganda ate ng'abamu baasoma amaanyi gaabwe bagasizza ku musajja w'emyaka 8 tebazimbye kugamba nti tuzimbye tuto omulembe oguddako nga bw'olaba ttiimu kati Man U kyeyina okukola nga bw'olaba ttiimu ngazi Ajax olaba ttiimu nga Atalanta zitandise okuyimuka nezitandikana otwala ebikopo zaamanya tezigula ba Galactico Manu yagala amulabati emulese Valani emulese andi wogamba nti bazimbye mulembe guddako kati olaba Ajax Ajax ezimbye abasajja nezimba omulembe era bonna bonna bava mu ki mu Ajax bannayuganda abatulaba batono abalowooza ku ki ekigenda okuddako nekikyana abaakola mu gavumenti eddako batono b'obwongo bwabwe bubali ku besigye Badi Bulaka Bizonto yeekolera Dokita T yavumye gundi Fulufiga Hamu Musiru Katikira alinga embwa muntu ategeera obwongo bwaffe butuli wano ne bano abasajja betulwanyisa baabala emyaka aga bagenda gatuukiriza kuba kati ana bagawezezza kiriza obagaana bakyalinayo 10 eritaliko kuvuganyizibwa kino kikyo tulimu sikuvuganya ate bwe buzibu bwe mulina nti n'okukkiriza temukkiriza nti Muhoozi agenda tufuga you are moving in denial
kati nadala gwoza gamante tukiriza ndi mwoza agenda tufuga obuchayi obuzi tanesi mbawo ko kutugamante ayagala kufuga anti tumanya tyanti enkube enatonya ekide chikwata temusoma bire temusoma biro temusoma signs abaganda kubabe bantu benkuliddemu baba babi baba mabubami bati kati babukide kabaka bagamba kabaka atwalibwe bwe bajanjabwe ajanjabwe ajanjabwe atwalibwe bwe atwalibwe bwe atwalide bwe ne baga kabaka lwacha janga fanna bwatu lengera bwafu ine pane mayega eyo murundi ono kabaka atwalide bwe twakula bakabaka twakula bakabaka bambalaze ali Namibia ebyo bye bintu bokola ki kati fene tuguma ne batuvuma nenga tuzimba obuki kiri sobagana kankubuze kibuzo ababanja kabaka bambanja lwabo tamwagala oba lwakumwagala kulira ani go baagala kabaka abo nyine ababanja kabaka bayina banyabwe nyumba bezigenda okuma soko ofe kunyoko kabaka ina abana be kabaka nawe nawe ofanyo ko Museveni kabaka ina abana be Museveni mufako kumufirako nedda baba era kye kuvumya basaha abana kye kiba kuvumya kubokiriza ndi ne bintu ne ha mukwano gwa nawe mukoma nawe lida ate maji saha kukuyimba kugula we kisa sibiriko ebi wa ha musikola ndi tobiriko era ne kya mtu alokola kala musikola ndi keti avunanyizibwa ebyo sibirim era sogera ku bintu besina ako buki chemmanyinga rumu naye nayo abiwuliddeko nabulidde abiyogera mu mbozi mukatine mukwano gwange Faruku infact ne masembe namulabye wawo ebbali bano gabali mu mbozi program yenyumira kuliko abazayi abakulu baolokosa abo bola nayo kumusajja gwensingo okwagala yoli gwoleta gwe nakusanga naye eri barokali ole mwanga kati nkugamba tetwagala kulowooza ku kigambo kisukka wiiki eno wano mu Uganda kubanga nawe nnero olwokuba yenkola ya Buganda omuganda bwafuna emitwalaga talina magezi gagamba nti nenyiza okunywa ennyo zino kanzirekere mukyala wange ne wemba ntamidde nnyo sijja mukubira simukola ki kati nga ye mugwagwa bwe nga jjako abiri ng'oyogera ku muganda oba ku nnero ati kati gwokiikiriddebo ki nze ondabye Wadabyo lebiri zino waliyo ulideko nero nga unyo mbuka Nekuna kwa ujuli zibunji Waliyo ulideko Nekuna kwa senga specimen Onyamuru zewa specimen Chetu gamba chidiwechi Nero yomurasi tando gosaka nganyo mazi Tanyoka Somba 24-7 Eche nsingo kwe unyaku nero Nero tayenda Ngate nero arabi abayimbi Akole ba presenter abakabi Nero tanywa mwenge akojja kasala otandise okuteka kukoka specimen kati kuba ntandise olya statement nga onjabuluza nze neetegereza nnyo obulamu okuva twamala P7 nkuze n'abaana nga baganda kuba nzaalirwa mu kitundu ky'abaganda kwali abaana 28 toli muganda abatula P7 kafeero toli muganda nze ndi munyankole oli muganda omukyoto Kati nswala okweyita Omuganda bajja kumpita bajjo. Bajja kuyita Omulundi. Abaganda wandi wamunyinza Omuganda nga akuggyako Omuganda. Kati Katikkiro mu Tanzania. Olwedde mu Tanzania. Omuganda bwatyo wanyiga. Omusajja w'amayiga. Asooka n'akuggyako Obuganda. Yayita Obote laga bwebwete. Namwana omukazi. Namwana. You know ebyo bye bintu byaffe. Nange ekitufuula Abaganda. Naana ali sisi yange yiino. Buli muntu yenna nga awezezza emyaka 7 aba ali retirement age aba asemberedde n'okukola ki era Museveni yagambye nti zenatera okuddawa katudda ku Buganda agenda okulya engoma ali myaka nga 8 oba 9 kitaawe aliko kati Ssaabasajja ali myaka 7 wabaawo ebintu bibiri retardation diminishing age twasembera Kubabo na agambo nti anatera okuwummula oyajja gati ose kabaka manya baganda bali kisimu abo ose kabaka kyetwagala kugendayo kati Buganda yeetaaga omuntu agenda okugiyamba okumyeza obwakabaka paka semakookiro lwalikola ki awe wali obuzibu kati wali yabirowoozezaako kati singa abaganda mbadde bagezi mwandibadde mwesiba ku muhoozi kubanga mwokuva 9-6 musiba wafu si 9-6 yekka Obote bwagenda ne musanyuka ne mulonda lule emyezi egi ne mulonda binayisa emyezi egi ne mulonda muwanga in fact Paulo muwanga ya emyezi egi
Nemukomyaho kawanga semugere chinana mu ebiri. Baamugamba Museveni agatugete tulwane. Yafere tuliwa musaya abadipi. Nasigala mu office. Chenda mukaga akomiyewo abagande muteke wafu. Biri gumune muteka ku besije wafu. Biri mukaga ne mukateke wafu. Biri 11 ne mukateke wafu. Biri abiri mugumune mukateke wafu. Kati mugenda kuzunza ebitwe ebyagalama. Mudemo kateka wachi. Nze mbera muganda. Nandi badde mugezi. Kirungi toli muganda. Ati bulida eh. Nga toli mugezi. Ati bulida eh siri mugezi. Naye musiru bwange. Mbera muganda. Nandi badde mpa muhozi. Kubanga omulwi atavudde waka. Owooti omuntu atesimbye. Omulwi atavudde waka. Anazo omulungi ennyuma. Anti kati bano baalonda dda. Nesemako okira tanatula ku bwakabaka. Ntukkiriza nti yakola ki. Alindiridde Namulondo. Crown Prince kati ye muhozi. Omulira nti kati obulalu bwange butandise. Wabyo otandise okwogera. Crown Prince ye muhozi. Crown Prince mu Buganda yani. Semako okiro. Kati. Tewali na Buganda. Do you believe that Uganda is a democracy? Democracy ali ludda. Mbuya enseri mu democracy. Tell me two nations wali democracy. America, Bungereza. Ojja kuswala. Ojja kuswala. Kubanga mu America ye kwaba nembwaye. Naajira bidanga ina ba homeless. America, democracy asoka undabirira. America ye ense kwata billions of money na imu se bizungirizi bigene ku Venus nge ina ba homeless abasinga mu nsi yonna andi ba homeless ba America abasinga baba bevako ababevako bwe banga ebibuga bya America bina ni moral control ne before balabirire embwa ezikutusene bazikolera no bugali tolilanga yo homes zibateka mba homeless ogenda muna ne bayivakira ne baduka yo echo kigambo che bayita democracy kwe kulimba omuwala n'omutwala mu bbaala oba auto n'otwaliriza obudde bugende n'otuka n'omugana eye wamu wabibayinza otukuba akayinja nja kuzaa ku makya ngenda ku ki byonna birungi by'omugamba bituufu n'egwo wakibaze n'oyagala kumulya demokulasi talina gy'ali ne Roma papa abeerawo ina abamuyitala abava mu Europe ono aliko mu ki ava Germany Argentina Argentina taata we ne nnyina baki bayitali kebaga atikati afuddeko mu Latin America bayize balonda ku mufirika kubaga dinali nsubuga ali asa okufuuka papa. Democracy is a hoax. Kye kigambo kibagamba omunaku abeero tewali democracy. You cannot talk about you cannot criticize America n'osigala ng'oli mulamu. America ebikolobero byekoze muwanga amala n'okuteeka besi zaayo mu nsi n'ekola ebikolobero ng'okubba n'okulepinga abakyala mu nsi yonna muwanga abawalabu ne mu Africa. You cannot talk about that. Project zereta if America is democratic lwaki bwegamba nti wagira bisiya ganze nengamba sibi wagira lwaki enzija ko obuyambi kubanga nze kyenzikiririzaamu ate omuntu olina oli wa buyambi kyogamba wa buyambi democracy tali iyo Tobi sengo omuntu takiriza na ndowooza yo na bulokole bonachi ate omu wa buyambi atikulira mu bazungu okkirizibwa okutambula ng'oli bwereere and you can have sex anyway ajibaita democracy mu bazungu ati abazungu abo batusinga n'empisa ati ulira ulira omuzungu kyalekera munne kunywa segereti kola byagadde kutambula na mbwa n'ebintu nga public nuisance nafugirwa munne mu kigaze ko munsi za bazungu nedda sifulumanga bwere kibi kyovoyogera bwore abazungu abo balaba obalaba nga ebambala obwerere bebabera kyebasinga respectinga tosoba namukwata ku mukono nga mukola interview n'okoloti bino byetukola wano e Uganda guba musango abazungu abo be respecting anjulira anti era gwe wako wali wako wali abapono tola ako pono simulala bako gamaze nero gamaze nero gamaze za nero yogera watanga yogera na yele ri atamulabanga ko babi kama bere ngeno yebambi ekigambo democracy todanga mu kyogera kuba tekiriyo. Ye kiri. Democracy. Government eba government. But it can be a democratic government. Ngabantu be bagitaddemu abasingo. Democracy might not be. Laba democracy tekitegeeza mazima. Kitegeeza abasingo obungi kibasazeewo. Oli wagamba no government. Nti Buganda ajagala nnyo. Ya Museveni mutemu. Abajulizani yabatta. Mu demokrasi ezo zikirizibwa okusonga hosti omutwe n'ogukwatako kubanga tewali bantu baakola bikolobero nga bwakabaka wano okwetissa abantu ensuwa ezo era kyovula aba bwavaawo ne tudda mu demokrasi bwavaawo mu Uganda
kwe kuda mu republic kati kabaka mengo teri wabulere ya kabaka ya gamba tebali nabu yinza atenze ya gamba asomu koti nga babo mungu ya gamba tali nabu yinza because this is not a monarchy Uganda is not a monarchy kubanga chigambo na akulabye chava mbufugabbi na akulabye chigambo bwe yogerere mukruete yali echi but that those were the years banga byobufuzi those were the days let me tell you one thing neka tulisivirize let me tell you one thing if you criticize Rome it will kill you if you criticize wakabaka bwa Saudi biswaye abakabaka bajja kutta bacha ali primitive toja ne mu 7 ajja kutta if you criticize him the government can kill you Yasemba yo kuchogera abanyi chamukoka yali yafabukadde bwe yate yali mwana wa miaka 2 mukaa obaba amusabire sare eri jogambi nawe bajja kusabira neza chenku gama nkubulira mazima nze manyi wenkoma manyi wenkolaje okoma era kingi saha namulopye da ku police reference yange enjirina lwache bintu yambitambuliza mateeka bwasindi ko muya ina kuba akatayimbo yeteza go tambula ne reference sego kone bwako kingi saha onawe nkonero era kanoko bosoka kano koteka iwa kingi saha we mfunira obuzibu bonna bazi ngafunye ka kututu mpatani nayo obuzibu bonna obuzibu no bakubwa oba nfudde kingi saha wayogedde misana njogenda kunnumba onkubi era difference injirina ku polisi yo mukikoni makerere we nawabidde omusango threatening violence threatening violence era kingi saha kati ye kati ye wafa ye wafa nze samugambe mukwa atako kubanga vugwa mukuba ba physical Mwengano ya kusenda eba physical chiham. Atenze nayo gedde ku byaddogo na katonda ate amateka dekakiriza muchi. Oddogo sopatish. Sozo la geda ku lobanga zaja yandoze. Ndio zaja yano king sare wakeranga ine mpanama. Ayizo gandi dr. Ji ya jindoze. Ayino bukakafu. Constitution akiriza muddogo. Mama fina atasobola tuyamba kawo. Nazule dogojeri avudde. Kati mbagamba king sao nawe mfunira obuzibu. Gwe. Era baganda bange bwenfa. Obabwe bankuba akatayimbwa oboli wakube motoka yange jinja obo mwana wange wawe obutwa manisuri semanda era namulopye dda nech nze msemba yomba gamba tulowoze nnyo postim 7 era abana bakusoka yo bibi balowoza bakingisa ha ba kusoka yo ndalwa kwa kinsa da ada kinsa wesimwesigira wali wamba ba yekolera ba kusoka yo ndalwa kale ba kusoka wesesigira kingi saha omuntu bwanywe enjaga ina byala bibitaliwo ayinzo kuba ye bwanywe enjaga nga bwavuga kulwenna kawuka awulira agwambi nyaga kumba olugudo balukola nako balokebera omuntu wabanywe ayina chakozesa Naliyo jozi nasoraje nalingendo kula akawoka siwe woyitira ngovudde oti mbitala byena tete nosonge ngende china wa bana likola bali bana efufu nyi kati bulira lwachi babaninga poguba miyaka ena obaye yayi yakozesa bisabu strength sinjaga nayo singa banaga anti mize headaches my headaches pain kila tezi oba bayagura kati mubiri zibam babiraba kati kitegeza agenda samba omupiira olaba ne bali ba Maradona Maradona bango omuli ogulizza okuyuza akatimba awo naye nga gulimu enjaga tukkiriza nti kingi saha byonna byayogera bituufu bituufu naye olwokuba alimu ekirungo musaayi tetumwesiga kikumi ku ki Obyesiga nayo byogeza amanyi manji bikuluma alimu influence is under influence of marijuana to could be influence of overweighting miyaka n'abantu balinze chuka kingi saha alinze nnyo alinze di kati omuntu kati ngati nga nandi yeta yogerera ye kingi saha byayogera byonna bisobola bate bimukosa amazi engude mbi biki byonna byonna bikosa abantu bagukendedde yo musoro gumukosa kuba muganga ngule twali basajja twali politics but naye kale ebyo bintu ne Father Chibi yabyogeddeko Father Chibi kabona mukama amuwa omukisa sina buyinza bugabira kabona mukisa yalina okumpa omukisa Father Chibi nkutumiddeko yayogedde ebyo bituufu alisoba nge yakingisa ebyakingisa bituufu omanyi sometimes fools are right tosobola kwogera kintu ekitonga twakwogera kabona ngamba kingisa even kingisa akiyambisa fool
yakoyise full yampise full nenge atubatusimbe waba oba kubise poster muvuganye mu mpaka zo bwachu olwo mpaka zo busiru tunonya ako bana yugana ni asinga obusiru kuyenga bwalabika nange kanero yenge saha musajja moleke nero amagezi manje okufuka kyali mu Uganda si kya kitagobo amagezi manje na nawe rabu woli sebo tuino obuzi fenanze mwenaje mufusi ekigambo fulu mutejje ko kuba muli ba amani neche ngamba anti ne bible usi waliwe kirizo waliwe busiri obwa Katonda omuntu akubi olino okola ki nofuko muji nofuko msi obwa bukirizibwa kali nsoko kubera omusiri mu mbera zana simulumba munonya nogenda ku police ngabe wakoze nagenze ku police ne nkola ki kati ndi musiru omutuukirivu manyi ndi hole mafia nze mvuga benzi omanyize benzi njikiririza benzi utekamo mulambo gwa jajjawo ne gumwenye oja jange ya fafaluko utekamo mulambo gwene kola tulowooze nnyo ku bulamu obuddako abantu abali ebweru abazungu kye batusinga basobola okupulaninga ekintu kya myaka 8 mu maaso bannayuganda bolaba mayindi yaabwe tewali alowooza kyanca kyovola n'abavubuka betulabanga abali obulungi just alina akamotoka n'aka apartimenti akola shopping ku weekend alina girlfriend we yovuga otubalanga omulungi bapolitician betuyina bamunyagwa segirinya mufumbiro n'ebirala naye twagala politician nga Museveni mu bubibwe ng'asobola okwogera ebintu asobola okufuga emyaka na kitereza agirowoozaako nga tanatandika ate ng'olaba alina ne baagulumize muhoza ayinza okuba omutamiivu oba omuki naye bw'ayimirira tuyinza musibako mwenge ne Bob Wine kati yakyuka ssebo eriiso liraba nga limyufu kati gwe amumanyi mulaba nti mukulu ataddemu naye nga tokimusibaako kitereza omuntu akyuka tulowooze ku bulamu obuddako ne mu kuzimba ensi etegeerekeka kale tumalirize na kano bolonoke yazeemu okufuna omwana we bitakagwa n'ayomba okumuyamba nti bakoze bubyo banka kube bakawuliddeko kakube litakagwa namulidde awo ngage nkakube namulidde nga ayomba yadde mutuufu litakagwa yabadde mutuufu ero akubeera si mutuufu nnyo manya abantu bapapa okuyamba kubanga osanga omuntu ku paaka walinga ebyenda biyonse n'obuuza mu ddwale wa gye bamugoba gye bamukkiriza omusiibula ng'ebyenda biri bwe abantu baba papi okuyamba ego bw'omugamba oyo ayiika ekiwundu n'omugamba ankutwale mu ddwale Ate cha fees biga mchana bita chagamba tumwebaza nyo okuyamba ko kusasira ku mwana fees. Etegeze ba document yanti azasula. Ngeri ja komyao. Inakwata mu mwana ke mwewe. Nenga tumwebaza nyo. Ne issue yaliwo is there was poor communication between both of us. Ati along the way ngendo ate mbasi isengendo wulira chate mwana ba mutu tisimanya Rita mwelela. Asala ola isa za okusirika. But I think Rita has done a tremendous job. However, I'm now taking over. I'm going to pay fees for my kid and I'm being like majje ho vunanze okusasula fees. Ola nko ebyo la mwana wa. Vanessa mkwano gambo cha post tuzira baze mtukolam naye so njagalo kubulira. Nkoye okusoma. Nkoye okusoma. Nkoyo kusoma fees ndoza ndo chimali bulonje zeba ndinso kangu kuwa yo fees za se kusomero esomero teri manja nga ze mbanja bichira de natenda bana ndina kusomero nga na wadde yo da fees you get it on top of that nga you even call me no nga marita chino chibula we waka chino tewali uwo wano tetulina na chi oba omwana omwana ne nkubuza tata omwana alilidawa omwana yedwa wangamba ya accepting ngera nga chipinga in medical attention medical care kati mkwano so can't take a break, continue wing it, the content continuing in a love, continue wing it, no cause of society, color, promoting the numbers of Mama and Katina Chakua. I think on top of that, my brother was at Tatana Chakua, which manipulated Tana Chakua, Chotokumo, no Malagiri, Romana, Jasmine, and Nathan Cook, who are any fan and you could take the two goose as if food, the photo shooting, but 12 days ago, because the star of Costa Kufuna comments, Katidali, baby girl. Sigala mu bitiibwa ebirungi
Sigala ne Bruno kemukole content na mukozesa omwana ngo chimanyi bulungi talina chamuwa ngate bwa amalo mukozesa content na afuna comments bichi no mala no jana onkalirira nti nti chimulwadde sonya mchala litakagwa mwebaza kubanga okuyamba kuyamba sente ziba mu nsawo ye atazikola so na yeso biji yakola mu eliyemu nze singo janga toyina buyambi nsubira we can make a contract. You can make an agreement. Agreement. Now, kumeni yekai miti makubanga. Era vurugu yegora ba. Aso feel is omwana. Wobango sasa ukuyamba omwana paka luana akolachi. Wana alikera ukusoma. Wechobo okola. Mukole contract ne nyina nti amazima gali bwegali kitawo tamukolachi. Tamukwata ngako. Wala engeri ya magezi yokuyamba omuntu abazadde bo batabaina abaana abenjawulo nga babuuka buuka omwana wo basazawo muwerere oba omuntu omulala nze je mutwala ku somero kitawe tamanyayi taina buyinza genda masomero ge kibugo gamanyi bobasi gwaleta omwana awa abantu ogenda bo kubaka card genda kumula omwana asobola okusoma kubanga wadde bali bazadde be na ate basobola okumala emyaka ebyaka ebirala ebiri ne banyigagana face nasigala nga tasoma atenga oli emuwerera akyakola ki akyaliwo so nana bantu gye bawadde beebuuza gwe liita wajja kuyamba oli taata wa mwana ndi mukuyamba kokonna gye kigwera seitha abawa Bruno abawa Bruno naye kati wachi oba oyamba omuntu ng'ogamba nti nkuyamba Bruno wakomerawo ampezange kuba abadde akola nkiveemu bulungi Eteza gwerito muwagira kye ayombe. Erita kwa badda ateka mwaka sente. Olaba abantu bano bajja. Ngateka mwaka sente kuchayisa mwana tata. Bano bajja mawulire si kuchayisa mwana tata we. Ne gwe chikola chitya. Akati ha kankwe cho kulabirako. Andelina Jole yali agendo ba Ethiopia. Ne bamutega akana mu nkambi y'abanonyi obudda. Bami nakagala. Nakatwala ebweru. Nakafura akana ke. Yali Ethiopia ali Zambia. Something Ethiopia. One of the two. Oba Somalia ezi nsi bbiri kubanga oyo mwana mu. Nkajjukira akana. Akana ako. Ati mwana akuze. Naye namutwala mu mateeka. Sebo olugero lugenda okuzuuka nnyina ali wali mu kimuli. Alaba kati jina yaze n'asaba omwana. Andalira jena kati ayi. Bikoze omuzungu tatwala mwana atakoze ki? Taliko biwandiko. Taliko biwandiko. Kuno omwana batakyaba manya vayo muto. Kati kwa munyimiza okudda mu nnaku ya Ethiopia. So abantu abajja ne baleeta ne even in the Bible when you read Joshua the Gibeonites aba Gibeoni ba bwe bali bava e Misiri Abaisirayiri mukama yabagandi bemusanga eri bonna mbatte kati abagibiyoni obutabatta baasala amagezi ne bafuna engoye ez'ebituli ne bafuna emmere egaze ne beesiiga enfuufu ne bajja bagamba Joshua tuvudde wala ne tubeegayiridde twabula mukama wammwe yabakola ebirungi naye mutubeere emikwano gyammwe n'akola nabo endagaano bagenda okizuula nga baawano ate ng'endagaano ekola ki yalumye era Sawulo wajja natta abagibiyoni okuba balina endagaano ku mulembe gwa Dawudi kwe baafunira obuzibu mukama n'agamba Dawudi nti enjala erudde mu Isirayiri Sawulo yatta abagibiyoni ng'ate mwakola nabo endagaano obutakola ki obutabatta era Isirayiri n'efuna kawumpuli yali wannaku ssatu mu mbeera eyo kusasulira kiri omuntu ajja ne yeefuula omunaku kumbe mwagala abasike mwaka sente nga balabagala ne bbaawe ky'ova olaba abakazi abasinga babutaabutanya abaana mu mbeera eyo bwetyo liita mutuufu naye nze bwe mba liita anaddamu okuyamba omuntu gwe mpeerera nafe tufunye obuzibu akoba ebyo ffe tebiri abe social media tufunye obuzibu n'okuweerera